Katikkiro mu kiwandiiko ky'asomye obusomi asoose kwanja bubaka obutongole okuva mu Bwakabaka obukungubagira abadde Sipiika Jacob Oulanyah. Omugenzi Oulanyah tunaamujjukiranga munnamateeka omutendeke abadde n'obukugu mu kkubaganya ebirowoozo, omusaazisaazi, munnabyabufuzi omugundiivu era omuteesa omulungi mu lukiiko lw'eggwanga olukulu Paalamenti. Alambuludde obwa Sseruganda obuliwo wakati w'Abakyoli ne Buganda n'ajjukiza ebyaliwo mu Jjuuni wa 2016 bwe yakulembera abakungu okuva e Mmengo ne boolekera eggulu ku mikolo gy'okujjukira omugenzi Daudi Okyenge eyali omukiise w'Emityana mu Paalamenti y'Ameefuga. Nga bali wamu ne Honorable Jacob Oulanyah. Mu kiseera ekyo yali mumyuka wa mukubiriza w'olukiiko lw'eggwanga Paalamenti. Omukolo ogwo ogwetabwako n'omukulembeze w'ennono mu kitundu ekyo Wot David Onen Achana owokubiri. Obwa Sseruganda obuzze buzimbi bw'agamba omulembe oguliwo guyaayaanira okubukuuma. Aboogezi bonna okwoli n'omugenzi kati Oulanyah baayogera nnyo ku byafaayo by'obwa Sseruganda wakati wa Buganda n'ab'omwakyoli. Ffe ab'omulembe guno tufuba nnyo okukuuma enkolagana eyo. Asimbuliza n'ebigambo ebyayogerwa Jacob Oulanyah kati omugenzi bwe yali yaakali obwa Sipiika mu Mmeeyi wa 2021. Yakubiriza ababaka banne bw'ati, tusaana okussa omulaka ku mazima n'okuteesa okw'omuggundu okusinga okuwanvuya amaloboozi gaffe. Ku ebyo Katikkiro kwasinzidde n'alambika bannansi okukuuma ekitiibwa ky'omugenzi nga beewala okumala gaasanguza ebigambo bye batalinaako mutwe n'amagulu. Awo nno we tusinziira okusaba abantu bonna omuli n'abakulembeze ku mitendera gyonna okukuuma ekitiibwa ky'omugenzi nga twewala okwogera ebitaliiko mitwe n'amagulu ebireetawo enkaayana ate ezongera okunakuwaza ab'ennyumba n'emikwano gy'omugenzi ate n'eggwanga lyonna okutwalira awamu. Katikkiro atangaazizza ne ku ntambula ya Kabaka bwe yali atwalibwa okujjanjabwa mu Bugirimaani omwaka oguwedde. Njagala kitegeerekeke nti Ssaabasajja Kabaka bwe yagenda e Bugirimaani mu Agusito 2021 eyagendera mu nnyonyi y'obwa Pulezidenti yatambulira mu nnyonyi ya KLM. Katikkiro alambise bulungi obuzibu obubeerawo mu kiseera ky'okufiirwa kyokka n'asaba buli omu okusigala nga mukkakkamu. Okufa kuleeta ennyiike n'ekikangabwa era kuleetera abantu okwekyawa ennyo. Eyo ensonga lwaki tukubiriza abantu bonna okukuuma obuntu bulamu n'obukkakkamu embeera bw'ebeera enzibu ng'eno ey'okufiirwa. Patrick Ssenyondo, NTV ku ssaawa emu.